nawe jurira wokusaba nina bungi nnyo edakika enya zaagambye njagala kuyimirira mbagambe bwe tusaba Katonda awulira era nze ng'omukyalo omusabye era omwegayirize ekinnuma kiri kimu abantu bwe tutategedde mazima ago bwe tutategedde mazima ng'omusumba byabadde agamba bayinza batya okugamba nti bane mufukamire tusabe n'okoloto n'omala n'ominisa amiina kyabulabe nnyo bannange nga wazze mu kkanisa ne bagamba bane buli muntu weesabire ekintu kino n'ogamba n'omala n'ominisa kati oba ominisa ki kubanga ono aba asabye ebibye kizibu nnyo bannange abooluganda omuntu kati ng'olwaleero bwe tuli wano kizibu omuntu okusabira n'atuuka ku bye wasuzeemu n'atuuka ku bikutawaanya n'amanya naye nga te Mukama yatuwa omukisa ogwo n'olw'ensonga enze bannange abaagalwa naddala abazadde waliwo ebintu ebinnumye nnyo mu lockdown eno ng'omuntu nga maama siyinza kulaba oli n'alyoka atandika mu mawulire n'atugamba nti abaana bafumbizibwa nnyo naye nga bali mu bazadde baabwe abaana bafunye embuto bayitirivu obungi naye nga bali mu bazadde baabwe nze ayogere nammwe ndi musomesa era omusomesa nga kitwewuunyisa abaana bava mu baka gaabwe ne mubawa ebibuuzo abaana ne bagwa ne sekugwa yenna kitegeezeeka baabadde bakola ki abaana baabadde ne bagwa ate omusadde najana yiyi ng'abaana baakoze bubi abaana baabadde wammwe muli mu kubaliisa buliisa muli mukola ki naye bannange buli muntu njagala ali eyosiriikirire abaana aboonoonese bwe bati nga Katonda yabatuddizaka abazadde tukoze mulimu ki ate nga n'abazadde gye tuli kubanga siga nti abazadde twavuddeyo abazadde gye tuli naye olinaga abaana bafunye embuto bayitirivu abaana baffe be twabaddizeeka mukiraba nti obuvunaanyizibwa Katonda bw'ali mu kutugamba kale nno bwe tuba tetuusabe tujja kulaba n'ebisingako wano kubanga muzadde tewategeera nti Katonda akuddiza omwana wo okumusabira n'okumuteekamu ekyo n'olw'ensonga eze bannange obujulira bwe nnina okukusaba bunene nnyo tebujja mu ddakiika nnya ono byannyonnyodde naye nze kimu kye ndabye nkakasa Katonda awulira muzadde Katonda yasobola omwana wo kubanga yatambula naye mukyala ali eyo Katonda yasobola omwami wo omwami ali eyo Katonda yasobola mukyala wo naawe gwe munnabyabufuzi ali eyo Katonda bwe tunassa Katonda mu kifo ekituufu ne tumutegeeza Katonda awulira enjawulo eriwo tagendera ku sipiidi yaffe Katonda tomuweta nsingu n'omuweta bw'oti n'omuteesako ekinkumi teekako okuleka n'akuwa bye mwasaba emmeeme zammwe ne zikogga ekyo kibujulirwa bwakusaba abamu kuffe tusaba Katonda naye nga tuli so selfish weerowoozaako weka weefiirako weka abaana bange njagala bonna bali nnyonyonyi aba abalala abatali nnyonyonyi tebaliyo kwegamba tusabe nga by'osaba biri mu layini yaani eya Katonda ekintu kisabire bw'oti nange nsaba mbeereko pulezidenti w'eggwanga lino nange balyoke bandabe ani anaabukuwa Katonda togenda bukuwa ozze kukulaba owulite tusabe ebintu Katonda yennyini by'akkiriziganya nabyo kati nga kino eky'obulwadde Katonda atuggyeko ekirwadde kino ne mukimanye nti endwadde ziri nnyingi ziri nnyingi era n'olwaleero waliwo abafudde bafudde korona olwaleero singa mukola mubala abafu mu ggwanga lino olwaleero singa batuwaliko oyinza n'okutya ensi yonna egwa mu ntiisa kuba ffe nga tusuubira baleeseeyo omu naye era bayongeddeko omu abantu bukadde na bukadde bali mu kufa mulina eggwanga oba mu bawanga geetoolodde n'olw'ensonga emikwano gyange nze kyendeeta ku kusaba manyi nti Katonda akumanyi yakumanya tonava mu lubuto lwa mamawo amanyi by'oyitamu yamanyi bwe yeeba woka yamanyi bw'ozukuka yamanyi ebikuluma yamanyi ebinaakubaka enkya yamanyi bwe tutegeera ekyo tujja mmusaba ne bwe tuli tukitegedde tujja kutunula ate tomunenya ku lwa mbeera ye tennakiwuka kubanga akulinda okole ki osabe kale no mikwano gyange abaagalwa tugende mu maaso n'okusaba.